Kapalaga yabagiraga nti gye baleko munnange nno nina ensonga yange enkulu. Ndi lubuto lwa myezi ebiri kitundu. Lwa muvubuka omu gwe sijja kwatula mannyage. Naye ate nina n'omuvubuka omwankwana nga nti anjagala naye njagala kumanya kituufu. Ennamba yange yiiyo. Mwana omuwala oyo twali tumufunyeeko kopi ejjo. Tulabe oba tuyinza okumweyongeza. Nannyonnyola mwana ali lubuto naye olubuto bba atali bbawaalo alwagala era alira eddudulabirira banga ku musajja nga yakwagadde omusajja asobola n'okwagala n'ofuna nga embuto nga ye bwalabirira n'ofuna ew'omulala agenda n'ofuna n'olw'omulala nga bwalabirira alo oli otya mukyala mpozi obaani mpozi gwani Shakira aha Shakira mpozi wabadde onyumiza kati njala onyumize bulungi n'omwami mmanye ki kyemba mugamba naye omuba nkata wali busolona simwagala kale je simwagala omuntu nga bwenabeera nga tuyagala muntu ndoozikyani naye ye akwagala eyo anjagala ate nze ono ankola kati ono ankwana gwentugambyeko ogwenjagala ate naye angamba nti anjagala namunyonyola nti ndi lubuto nangamba ekisa kiina mu bizibu mbeera ayagala mbeere ewuwe kati ate nze nga nkirabamu oluzibu nangamba oba nnimba bajja kyagala kunkozesa bukozesa kati anagala omubuuza bwefula bulaza wange kubanga namugamba waliyo bulaza wange gwenagambako gwenakumugambako njagala bufula bulaza wange omubuuza kuba mugambe omugambe nti nno ndi lubuto omunyonyole nga bwe namunyonya kuba namunyonya ndi lubuto kati njagala mmanye kituufu wala njagala oba ajja kukyanyeera bamuyitaani muliako erinnya lirimu kato kati kato yali ayoyosemuko oba jesa ayagala kuyoyota kufuna ku kabugumu ka lubuto wangi tanaba kakati ate nanyini lubuto n'omunyonyolo otya oyobindeke wangi maama oyobindeke jusi njagala kumanya kumazima gono kati soba ombuulireko nanyini lubuto akimanyi nti omwagala ekyo takimanyi wangi ekyo takimanyi kati ono bw'otegeera nti naalimba ng'oddayo wa nanyini lubuto kampalaga nonaawe byombuuza nedda mbuuza bubuuza kumanya ngenda okukuyama nga nkutegedde ategeera nti muyaye munnange bw'otegeera nti neno wafunga ng'ogumirewala abaana be Uganda bannange kakati kati obeera wammwe obeera waani kati nanyini lubuto gy'ajja kakati ono wangi kangambe nti nalinye kati yakoma ddi okuyoyota ye gwali mwezi gwakusaana era gwe yakoma okuyoyota wenafunira olubuto naye nga yali awoyoyosa ekiseera ekiwerako mwali mumaze ebbanga ki mwaka gumu nemitundu ebiri hate wangambye jjo nti nno wafuna olubuto nga togenderedde nafunaolubutonakigenderedde kubanga bwe nali manyi kinyenda mu mwezi gwange nali nakikozesa obukerenge obwoza munza ne kakikola nanakunaba kati nemugenda nemuyoyota nga tonaba kukozesa bukerenda nsabe nebawakakyawo nafuna olubuto kale nyabo ogambye yaani ono omukulu
Kato. Kato? Kato brother yani? Brother, yes, Morena. Rachi simuga anti nze nanyini rubuto? Ese nasa kisaboka. Hey! Kisaboka bo omogamba. Omogamba nina grandi nti yaga ya ye. Kakati olubuto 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 ye onanyini rubuto amanye linya. Ata namanye. Kali. Katulabe. Nange. Nange Uganda, Uganda. Uganda rumu bali jozam ne bakola yense ndala. Baya kuoza mu Uganda ayinga batredde wa photocopy. Baga endi kati. Ene sito kya bamala mugende ko ne mweri. Mano mwala yeji kala unu waba serious. Olubuto ya namanya. Mwami kato jebale. Kale sewa nae jebale ko. Olibize mbada nisaba kuogera muko nawe katono. Siri bize. Anti woli wale kana. Kakati. Yes sir. Nsaba kubuza ako katono. Omanyo mwala gwe bayita Shakira. Mwala gwe bayita Shakira. Shakira. Yes sir. Omumanyi. Omumanyi kochi. Ano na mbuza. Tomanyi nze sebo na nze nkumanyi. Ye wako ito kaparaga. Wanji? Ye kwe kaparaga. Eee. Wache mbuza. Shakira kwa di nambe. Shakira siye ya mpade namba. Yonae bawe ya jimpade. Oyaga la mkazi uo msaji alino rubuto. Mkazi uo msaji aliche. Alio rubuto. Auli jasi mkwa nukwa ni tuli kumole mungere tuli kumole. Mukolo mli mkwe gumu. Nida kolela uwe mkolela. Ante mwala mboye mwala ya gambi o msaji anti ya ya galabu. Ya gambi o msaji ya muna chi. Nti ya galabu. Omwala na ya gambi o msaji. Yes sebo ilo msaji ya yecha ngambi na ampesi muyo. Simu sorry just you wale amtu akola mobile money ngira okujja yo sente na sindika sente wali nyotira anti kakati umwale okimanyi konti ali lubuto nchimanyi kuba mukwano gwanga abin ayanyumiza buli kintu umwale akunyumiza mukwano gwanga. Katemu ina mkwatagana yonaje mkwatagana mu. Tewali mkwatagana. Obo mkwatagana yivude uru vanyumaru wa ukubante wa msaja ya chisegede. Kwango mwala ye ya bade, ya de bold. Na agambo mbawe nti ya ya garagwe. Kati wa msaja ya cha ya garo ukumanya. Obana awe choriko mkaza amote. Bobasi choriko alabe chokola. Ano kolaji. Wanji? Ano kolaji. Omusajja anti yesebu. Chachiriwo, mbulirako. Mbulirako. Wanji? Drag. Katonda watonde nseno no mara. Mukama, mukama. Kale. Wewale tu samu Uganda inu. Ndozo msaji omuri de. Yokela kona fe omuri de chicho uroza. Alo radio Simba.
Webale kuuliriza. Era promoter tene tumbaze kanyanya. Otyo? Kaza tene mwana yatu je kasira inde za lubuto chicha anonya kodi omsaji bana ita tawa lubuto munanga. Aikala kumenya mu. Kuuli mkali akali kusimba uliriza. Okay, kale webale kuuliriza. Aha. Owange. Hello Radio Simba. Wanji? Webale kukaparaga. Webale kuuliriza. Omanyaba ntuti bafuka bayaye. Ate ani muyaye? Omukazi muyaye nyonyo uyu. Ate omukazi muyaye muchi? Muyaye aba kwacha yakaloringa atono yinjini rubuto. Omutufu tamwagala kupako obisente. Love. Kapalaga we bali nyoku kwata bade ndudo yita mu. Kale wamma we bali nawo kuuliriza. Love. Love so kujja we bajula. Nekutwala je basani kalo wanji ebale kuweleza kale tumokele joge utamba munanika otyo awala wakati wanaye bayi ha kanalo zake lito kwa milandi eh wanji na zali zaida na yili udo yekana wano ya menya euro kumenya de kumala hehehe mkama onsanganga Ebisa nganga mpise. Na iwa nangi. Kule kapalaga. Ea tuwa.